الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ababaddewo eggulo Allah subhanahu wa ta'ala yatulaze riziki eri mumikono gye, naye nga kiyali tasobola kukola era nga teyakikolera ddala, tetaligenda kukikola, kwe kutaliziki abantu mwenna n'abagemulira ne mubeera bagagga. bwe yalaba nga basaanidde obwavu yabateeka mu bwavu nga bwe bujja okubayamba okubeera abalongoofu. ate bwe yalaba nga basaanira bugagga n'abawa obugagga nga tebaba kuba bagagga, tebaaliteredde. so nga ate teweerabira nti obugagga nakyo kigezo n'obwavu kigezo. bangi basobola okuyita ekigezo ekyo nga bali mu bugagga ne bakozesa obugagga bwabwe mu bifo ebituufu, Allah n'abasanyukirira n'abasasula. kubanga batugamba nti ensaalwa la hasada illa fi ithnatayn, ensaalwa tekkirizibwa okujjako mu bintu bya bika bibiri. kisooka nti rajulun ataahu llahu maala, omusajja Allah gwe yabunduggulako ensimbi n'abeera nga ensimbi ezo aziteeka mu makubo agasanyusa Allah, oyo tumukwatirwa ensaalwa, naye si nsaalwa embi. waliwo ensaalwa gye tuyita al-ghibba, ensaalwa ey'okwegomba, nga munno ajja kubeera ng'ekintu ekyo akirina nga naawe oyagala obeere ng'okiina nga bw'akiina era okikozese nga bw'akikozesa. naye waliwo al-hasad, ensaalwa embi ey'okubeera nti gwe oyagala munno by'alina biddeewo yasigalirewo, eyo mbi. wa min sharri hasidin idha hasad. omusajja owokubiri Allah gwe yawa Qur'ani n'abeera ng'agikozesa ana al-layli wa ana an-nahar, oyo naye yeegombebwa okubeera nga ye. eyo ensaalo y'ebika bibiri. otherwise ebisigadde ebyo bireke nga bwe bitambula. kitegeeza nti obugagga si bubi, eryo yabukozesezza nga bwe bwetaagisa okukozesa. oyo ekigeza aba akiyisa eky'obugagga. naye singa abaabukozesezza mu makubo abakyamu ebakyaba kigudde. n'obwavu kigezo bw'obugumira n'okkiriza okugera kwa Allah, alhamdulillah. bw'oganze sifa bwavu nteekwa okubeera omugagga mu ngeri zonna, n'otandika okutemako banne emitwe, n'otandika okubba, oyinza nno munnanga obutayitawo. Allah kyeyagambye mu aya eya 27 nti walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard, nti singa Allah riziki yali agigemulidde buli muntu n'agifuna mu bujjuvu nga bw'agyagala, abantu mu nsi baali yayuse ne babeera miyayu nga tebakyategerekeka. walakin yunazzil biqadarin ma yasha'u, naye agissa n'agikuwa mu kigero nga ye bw'aba ayagadde, so singa gwe bw'oba oyagala. innahu biibadihi khabirun basirun, Allah abaddu baabamanyi nnyo. oyo asaanira bugagga bw'ataba mugagga ajja kwonooneka, oyo asaanira bwavu bw'aba omugagga kijja kusukka. bwe yagala bakuwe kiki, mwenna mujja kugamba bugagga, nedda balina kukuumira awo olireka guwanga kampi. bwe banaakuteera omuguwa ojja kgenda mu mmere y'abantu. aya eyo yabadde nkulu nnyo. tugenda ku aya ya 30. aya eyo nayo nnene, yeetaaga buli omu
ogyetegereze. Allah agambye a'udhu billahi minash shaitani rrajim wama asabakum min musibatin, tewaliyo musiba gwonna gwe mwali mufunye mu sente zammwe, mu bugagga bwammwe, mu kulima kwammwe, mu famire zammwe, mu baana bammwe, mu bakyala bammwe, ne ku bulamu bwo, ku mwoyo gwo. Musiba kitegeeza ki? Ebizibu, emitawaana, zitabbo, ebitalo. Allah agambye nti wama asabakum min musibatin, tewaliyo musiba gwonna gwe wali ofunye yaguleeta mu nakira lilumum, ng'ategeeza kagube musiba mutono, kagube munene kutya. Guva kuki? Fabima kasabat aidikum, musiba guva ku mikono gyammwe gye gikola. Gwe kanaabuzaala w'emisiba. Omusajja bamwokyezza. Lwaki bamwokyezza? Fabima kasabat aidikum, abadde atwala enkoko z'abanne. Omusajja enzikwe mukutte, sirimu amukutte, sooka oyazeeyaze olabe yajja atya. Fabima kasabat aidikum, oyinza okubaamu n'ensonga sheya. Wandibeeranga emikono gyo bw'oyazaayaza ennyo, lumu kyagana okwambala kondomu. N'ogenda walaali noganya omanyi wano amaanyi g'ekivubuka gajja ne gakuwaga, akaana kawala ne kakulimba, naye okujjako obuteesiga bannammwe ne kakaaba n'okukaaba. Kale Allah alikulaba emisana n'ekiro, naye nogaa nti wallahi kano kawala tekayinza kunnimba, alaali. Fabima kasabat aidikum, bw'ogenda mu kyuma ne kikkebera ng'obuyina, sooka bweyaze olunaku lwaleka kondo. Era ne bwe tuba tugenze mu ddwaliro, abasawo bagezaako nnyo okunoonyereza contribution yo mu bulwadde obukutte. Malaria ngoyina mungi, tosobola mu katimba ka nsiri. Agezaako okulaba nti gwe oteekwa okuba ensonga ku bulamu bwo okubukosa. Tibabutugabira naye abaana babutegesa bya nnyanja. Tokiraba naawe, Fabima kasabat aidikum, gwolese malaria. Olina typhoid, tofumba mazzi. Mazzi gonna makyafu agayita mu myala. Omusawo agezaako nnyo okunoonya, gwe endwadde eno oteekwa kuba mulamu, yajja eti oteekwa okubaawo ne contribution mu bulwadde obukutte. Basajja oyo alina sente zimuweddeko kiki banka, ani akutwalayo? Fabima kasabat aidikum, musiba guzi. Abaana ebibuuzo babikutte, Fabima kasabat aidikum. Lwaki wabikwata? Mwakopi. Fabima kasabat aidikum, buli musiba ogukutuukangako, sooka onoonye Fabima kasabat aidikum, bw'otegeera ensonga ebintu byanguwa. Wari bagamba nti idha urifa sabab batula al-ajab, tibw'otegeera ensonga tekyetaagisa kwewuunya. Ate oba weewuunyiza ki ng'otegedde? Butasula mu katimba, butayambala kondomu, masha Allah. Tegeera nti tekikyewuunyisa nnyo kuba otegedde ensibo. Tutegerekese bannange. Naye mulooza siriimu ayinza okuggwa mu ggwanga. Olunaku lwa siriimu oba abadde balujjaganya, baagambye batya nti asitudde enkundi. Tasobola kutasitula nkundi. Lwaki? Kubanga asibaabu ezimuleeta baweweeta mpeweeti. Sooka oziyiza obwenzi ne bw'otooleeta kondomu. Naye bw'ogamba okuteekako kondomu nga baatamidde dda, basobola ozissaako gwe? Sooka oziyiza omwenge, ebirala byonna bijja kutereera. Naye omwenge baguwa n'omusolo, gunyanya layisinsi, nga yendwadde ekyasinze okuba ey'ettunzi. Abantu bonna nga battafa kanti
ewe n'omusolo bagiwe n'ebbaluwa egikkiriza okusaasaana mu ggwanga. Kyenjogera ekindeke ki nti buli musiba okukutuukako babima kasabati aidikum emikono gyammwe yakanaaluzaala. Era kyobulaba omubbi mu busiraamu bwabba bagamba bati asariku wasarika faqta'u. Awo omubbi omukyala n'omuki obatemeko emikono. Omuntu bwe bakutemako omukono kiba kikuyambye, kiba kikutaasizza ebinaddirira. Teeka lya Allah ddungi nnyo. Bwe wawabbye enkoko za munno n'okkiriza ne bakwata nazo bakutemako ku dhuhuri ku asiri obaka bakusibira kyemyezi 8 olw'enkoko obuko. Ate kiba kikuyambye okubbisa omukono ogumu omulundi omulala kigenda kukaluubirira okwetikka kyofa ogamba ebyo mbivuddeku kansobe Qur'aani yange. Allah agambye wayafu an kathirin, so nga ate asonyiwa bingi. Buli kyetukola wayafu an kathiri, bingi byasonyiwa. Naye singa yali nga buli ketukola atusasulirawo ate wali alibadde kuzi. Wayafu an kathiri, bingi byensonyiwa. Nyemutalaba ku bisuiba gyabyo. Aya egamba etya? Aya waliwo mu sura endala egamba walau yuakhidhu Allahu nnasa bima kasabu, tisinga Allah yali abonereza abantu olw'ebyo bye bajja bakola, nga buli kyokoze abonereza, ma taraka ala dhahriha min dabba, teyalirese kungulu kwansi kitambula. Okitegedde? Singa buli ka mistake ketukola nga Allah atubonerezaawo, teyalirese kungulu kwansi kitambula. Weekube muli okuva lwe watandika okwenda owezezza emirundi emeka? Omwezi omulungi bw'aweza emyaka 25 sheekh aba akenda emirundi emeka? Average sheekh gwe saagala weetukuze jamaa, ebintu obitegeera. Omwana omulungi atandikira mu P7 okwenda senior 2 senior 3 4 5 6 7 wafuke Makerere ng'alina ennyenda nga mmeka average asoma degree 10 omwezi omulungi takulimpye yasoma university bintu abimanyi by average. Naye singa Allah yatandikira kugusooka oyo endalo yambala empale olulikuuka loddayo nga bokusaala. Kati abo Haji Kaweesa abali emyaka 7 abo babalire 10. Ayinza okuba nga bukyatandika mulimu ali mu kanaana yeerabira dda. Omugagga gwe muva okuziika abadde n'abaana bameka? Ojjanga ngambye bawera 5. Abaana mulimu akoze mubi, sooka okkirize be yalabyeka. Eddiini yaabwe bakkiriza okuwasa omukazi ki? Abaana ameka? Fabima kasabat aidikum, katobuuza bulwadde bwafudde totawaana. Wayafu an kathira, ate byasonyiwa bingi. Muyina obukazi bwe buzze munaayiza okuva bukyatutandika kukula ng'obumuwa bwerabira. Kati Haji Isaka ke yatandikirako katunula katya essaawa eno kalina erinnyo limu waggulu ne wansi. Bwe kamusanga kamugamba Haji salaamu aleikum, nga kakudde omuggo ng'okugulu kwokusatu. Haji Isaka agazabula kusaitwani mwejjukanye kaka tokyamanyi banno waliwo ssebo ogugwa wabuka ayaga Isaka saitwani. Naye ssebo leka kuweza saagala kalaba, tula wansi okasangulemu kubanga ye Allah yamuladduka kuba ekifaananyi. Gambe ka hajjati ako ayi Allah kanzijiremu ebyaliwo wabimanya. Tukeri Allah nga bakasangula babima kasabat aidikum. Saba Allah kisasi.
aye eyo bannange nkuyo naye sirowooza nti mugitegedde nti buli muswiba nze nabakola nga temulina muswiba naye buli gwowulira nti muswiba oba ku bulamu bwo oba kuki sooka onoonyereze gwe kanaaluzaala w'omuswiba ogwo bakazi baffe bakwatiddwa sirimu nga tebalina mutawaana musajja yasala battawoza omusajja tagererwa nzaalo simanyi omusajja asajjalaata ne mutta obwana bwaffe bumuwasizza musajja kiti kya muwogo mwina ebigerogere byekitamiivu omukazi ali wakaba miskiinan alera bwana n'abulabirira naaba bwonaayizeeyo mu katale obukazi obulina sirimu notta omukazi atalina bari'a abasajja mwisa abaana b'abannamu mumutabaazangabo muzaale mwale buli musajja yenna akimanyi nti alina siriimu n'awasa omwana wa munne ng'omwana wa munne bamututte mu kyuma nga talina siriimu gwe n'omuwasa ng'olina siriimu tolina njawulo n'akutta ejjambiya eriruddewo bw'oba olina siriimu ya akhi ittakillah wadaayiza endwaddeyo lekeraawo okuwasa omukazi wo bw'aba afudde nga yakusoose wasa naye sooka onoonye ekiraasi bwe mwenkana balance of equation saagala mulamu njagala mulwadde munnange ekikukwasisa abalamu kiki wallahi tolina njawulo nasse muntu olwokuba olina ssente owasizza akaana ka munno kaana akato ate wakafiisa olina bannamwandu 10 otaddeko akalala olwokuba oli mugagga abasiraamu yempisa wano mityana weeri era bwe omusajja yakafiisa abantu 4 ate akuyita nti tugende ku mbaga nze mukwano gwange omu yaŋŋamba seeka ŋŋenda kuwasa nga temanyi yakafiisa 2 twali ku nsooda ne mugamba wallahi ogenda okuwasa abaana b'abanno naye wakafiisa abakazi aba sooka ogende mu kyuma tya allah teyaddayo kumpita ku mbaga ŋŋenda okumanya nga yawasiza musiraamu kyomukisa omulungi twali 2 ate temumutegedde mumutegedde mubabulire nze musiru enyayinza babubire bwobeera gwe namugamba abakazi bo twakaziika abo ate nga bafudde bulwadde era bw'obanga omanyi nti olina sirimu nze tompitanga nange sikugambye nti ndi mulamu nyinza okuba nyina owange ndekera owange naawe beera n'owuwo naye mulekerawo okuwasa obwana bw'abannammwe nga mwakafiisa abakazi bano teriya afiisizza atamanyi nti mukazi wange afudde sirimu sirimu ekyomukisa omulungi akuwa obudde nojjanjaba ku mukazi wo n'omutegeera emimwa ne gyatika ne gimyuka nga gyengedde n'omugamba oba obuyina nti tubuyina naawe obuyina buwandeetera nze nno ngenda kuwasa nti wasa naye osa omwana wa muno muvubuka bwogera ne bakebera mu kyuma n'otegeera bw'oyimiridde ng'olina siriimu okuwasa si kubi noonyayo alina siriimu munno mubeera aba asooka okufa alhamdulillah oba mutegedde siriimu waffe tubeere naye eyo sadakatul jaariyayo gikuume bulungi leka genda ng'otta abaana b'abanaabalamu bakumanye nti aji gwoli musi wa abantu kati olina abakazi 4 naye nga wakafiirwa 4 ate tekyali badde kya buvunaanyizibwa seeka yenna ensi we yatuuka kuwoowa oba n'owoowesa abantu 2 omusajja n'omukazi nga tebakulaze eki results alal aqal nga temunaba kulowooza ku bira sooka olowooze ku bulamu bw'omuntu tugenda okuwoowa sooka otuwe results zo kinze seeka ndi mulamu neekakasa oyo towoowa aye tuwoowera emitwalo emeka wali waffe bakuwa 5 ate kuliko egyekitabo ate kuliko egyagundi nemunaakuwerekedde nga nokakatanga buli wafunye 15 siwe mutukola sente z'okuwoowa temuzirowulizaako ddala bwe muba mukola budget sikiraba kakonde sente z'okuwoowa mulira sukaali engoye za senga eziranaga ez'okuwoowa nti ebyo baseeka mubamanyi olumuwa omusajja agandi sente z'okuwoowa nseeka ya rabbi
bwe mulizifuna mulijja ate n'abawali mu okwagala nnyo ebyalayisi be batusudde mu ntata lemerako bagayisibawo wanga mwezi 5 wano nti banatuwowerekani salamu alaikum agambye nti wayaafu an kathir asonyiwa bingi abatannawasa yo message mugitegedde bwe mutuula wano muba mukyolezo abamu babazadde n'essirimu muyina ne mukula naye otuuka okuwasa mama omugambe kuwasiibwa obulwadde munoonya muki mulwadde munnange waliwo abazungu bye baleese nti omu asobola okuba n'essirimu ng'omulala takola ki beka bakayita batyako bano bayagala kutumalawo bwe basanga abajega abayonta asiima muki leero bazze ku basiraamu bagenda obamalawo nti kasaba kutayirira gwe teweefiirayo weerira ebintu ando ina tayiri n'abasiraamu ne bagamba fe batutayirira bagenda alaali tekyali ayambala ne bafa olufwa musoke kutta basiraamu be bakuba amasasi kati bataddeko n'amasasi g'ettayiri mukasaba abajeka bonna bagamba tebatutayire amenvu bagalya n'ebikuta awaayi kaŋŋende oyaafu an kathira akagambo yaafu an kathira kakulu nnyo bannaba mukategete oyaafu an kathira nze sikakasayo mbuusabuusa nti eriyo omuvubuka asobola okwambala kondomu sarawuto yali beka nga muvubuka ddala mulamu ngasobola okwambala buli lunaku kondomu buli lunaku yali mu Uganda mwe temulaba nti baagala kubatta busi saagakonyeeko fasala ahla dhikri mubuze abamanyi bababuulire isaaka kuwulidde mazima tekisoboka omuntu ali mu myaka 25 paka ku 34 tasobola kontinuasire buli wagenda tekisoboka aba n'omukazi ku dhuhuri aba n'omukazi ku asiri aba n'omukazi ku magaribi aba n'omukazi ku isha n'ekiro ku tahajjudi ebiseera byesitwala n'omukazi tekisoboka kati bo bano baba balimbalimba mwambale kondomu kugenda kubatta bamalewo abasajja bakulu buli abyogera Allah agamba nti mu butuufu buli muntu ategere ayi buli musiiba ogukutuukako sooka weeyaze oba kuyingidde mu bizinensi yo sooka oyaze lwaki egalangatanye ojja kulaba ensonga nga naawe olinamu sheya mu kusuula bizinensi yo obulamu bwo ojja kulaba nga olinamu ensonga kusuula bizinensi yo omusawo kyavaaga nti obulamu bwo buno lekeraawo okulya kino lekeraawo okunywa kino lekeraawo okukozesa kintu gundi gwo ofuuse ensonga y'okusanyawo obulamu bwo fabima kasabat aidikum wayafu an kathir bingi byakusonyiwa wama antum bimu'jizina fil ard mweyise nga bwe mwagala naye temulowooza mmwe bimu'jizina fil ard nti mu nsi mujja kutulemesa kyetwagala kiyiteekwa okuba oba okyagala oba tokyagala mweyise nga bwe mwagala yenda nga bw'oyagala omwenge kunywe nga bw'oyagala amazine gakubera nga bw'oyagala buli kimu kyakkala nga bw'oyagala kuba tukuwadde ssente naye wama antum bimu'jizina fil ard mu nsi tewali asobola kutulemesa kumuteekako maanyi gaffe nga tubadde twagala waali oba tali muzeeyi Katoowu yafudde ng'alina obutitimbi bw'ensimbi nga ne bwe yandibadde ayagala kumujjanjabira mu nsi yonna yaaligenze wa antum bimu'jizina fil ard simbi tezikola nga nabadde ntabusi amaanyi tegakola nga nabadde ntabusi obulungi bwo bwolina tisibulabawo nga nabadde nyiizi yalla baba abatabuse temuyinza kunnemesa kamubeere nga mulina security olina abajaasi abakuuma kati ennaku zino basiteeka tuli ku bunkenke bw'otasaba abajaasi teweebaka
ate nga bosabye byennyini bagenda okukutta. Kikiiba era kati bagamba abaseeka bakubwa amasasi buli omu atunuulira gwe oyo anaatera singa wani mityana bakubi bamasasi bajja nebagaa twagala kukubamu seeko omu mwena temuwaayo nze era nebakuba bagaa nti abadde asaanire yeye yennyini ng'ate tayinzira. Allah agambye wama antum bimuujizina fi ard, tebusobola mu nsi kunnemesa. Mwekolere bye mwagala, byenjagala mubireke mukole bye mwagala, naye temujja kunnemesa. Olunaku lujja kutuuka mutegeere nti nina amaanyi era nsobola. Alina oba talina? Agatulazeeko ku be tulabye ajagala gakuggwe abalibawo baliraba. Allah agambye wama lakum min duni llahi, ate temwinaayo atali Allah min waliyin, asobola kubeera nga mukwano gwammwe, wala nasir, ate temwinaayinza kubataasa nga twatabuse. Dokita kyayinza okuyingirawo nga tunyiise. Wamaje ki ayinza okukukuuma n'abeera nasir nga ffe twasazeewo nti kijje. Gyali ddagala ki lyoyinza okumira eriyinza okukutaasa? Temwina nasir ayinza kubajja mu nvuba nga ffe twabadde tutabuse. Kataafa ngoleta akikaweesa. Ani akumanya okujjako Allah? Babika njovu nga tekuobika mukene. Bakwata mpuuta ng'oleta bumukene. Astagfirullah. Bwotya Katonda wo teri akumanyi ne mu mityana agikaweesa nga wafudde abantu bakola nga munsi obutali afudde. Beera ku Allah we yakutegeera. Abasigadde tojja kufa ensi ekyuke. Olwalira abagagga bafa abantu ne baga waziise ndi nga nziika muki. Nze simulabangako waffe. Bantu beerya nseenene zaabwe. Tolina kyogenda kukola. Tawezezze ewiiki ebbiri nga tannaziikwa. Naye olwaliro akoze eki? Bujja kukya. Enjawulo wakati w'omwavu n'omugagga nga bafudde keesi naye ntaana zeezimu. Bulooka naki na musenyu na mayinja ate ye tabiraba. Biyamba mmwe abalaba. Bwe bibeera ebirungi ne mulowooza nti naye mulungi. Tugende. Wa min ayatihi, ebimukubirako obuyinza bwe. Akabonero k'osobola okutunulya n'olaba obuyinza bwa Allah. Aljawari, amaki amaato, fil bahari, agaseeyeeza ku nnyanja, kal a'lami, nga gali kuli gatumbidde ng'ensozi. Kakati no eyo aya mwenna temujja gitegeera kuba tewali yali atuuseeko ku nnyanja. Mulaba firimu masha Allah. Owa firimu otegedde gwe atalina TV eyo gibuuke mu Qur'ani gireke. Muvubi naye alaba ati kati sige maato gayogeraga. Allah ayogera ku lyato eribeera ku nnyanja neribeera ng'olusozi. Ne batikkako emmotoka, ne batikkako embaawo, ne batikkako ente, ne batikkako buli kalonda, abantu bali okwo emigugu, neribeera ku nnyanja wansi mazzi, waggulu byamaguzi n'abantu baseeyeeya. Kal a'la, liringa olusozi liseeyeeya buseeyeeya. Wamaanyi si wamaanyi? Wakati w'okuzikirira ne Mariyamu okuzikirira weetaaga bbanga ki? Yeno bakojjange bali bagubisa buno. Babuyita butya buno butono? Pala?
Allah nga yagambye envubu ng'ebadde ekubasama kabbala ekakuba eddakiika mmeka kakyetaagisa kibadde kito kivubu kiri awo kiwala kizanyazanya ekikakubasama kabbala. Allah agamba nti nyina obuyinza muteeka ebyamaguzi nammwe kennyini ne bitumbira ng'ensozi ku mayanja ne museeyeeya. Allah atenderezebwa era atiibiriza. Wulya bw'agamba in yasha singa Allah aba ayagadde yuskini riha asobola okuyimiriza embuyaga. Manya amaato gedda abasoma ku history master wa history agenzi bayiza monsoon wind embuyaga ezo bazisomanga ne bamanya nti mu mwezi guno zikubazidde eno amaato galina kuba nga gakola ki nga katambulira ku mbuyaga bwe kiri oba nedda mwezi gundi embuyaga ziba abasoma naba ku tv abasoma embeera y'okutambula y'obudde mulaba nti embuyaga zatambudde okuva mu Europe ne zigenda bwezite ezinatuuka mu America budde luti mubiraba abatalina tv mugenda okutuuka eri Allah nga mulina bingi bye mutaalaba nga bannammwe babagamba ngaoli bwagambye nti seeka yadde tetutuukanga ku mayanja manene naye tubirabira mu nnyumba ku tv zaffe. Allah agambye tusobolwa ng'eryato libadde litandise okumuvinga ne tusitopinga ki embuyaga ebadde eritambuza nga bwebagga nti tusobola eryato ly'oku duniya wano ku lukalu litambulira ku mafuta tusobola okugjamu amafuta emmotoka nekola ki bwe bajjamu amafuta bwegwamu amafuta eseeya buseeya Allah mutabani wange ono yanjibiriza babadde mu mmotoka nga batambula ng'emmotoka esirise muvubuka kyavaavaamu eddoboozi mumwanguka jjajja kyeyavaakaki jjajja kyeyavanga atugamba bembwazi nga abantu bonna basirise ekigambo ne kifubutuka nga naye tategedde olowooza kyavudde mu bbanga oba abaddeko ebirowoozo. Omulala bamunyumiza naye yali mu mmotoka bajja batambula ajja yeesooza kyavaga nti bananywa obuugi abantu abana ebizibu byawe olowooza nti bonna abali mu mmotoka bali neagikaweesaagayo kuseeyayagera bwegenzamaya taba ku sente ezimu zitambula agooye naga nti omuntu omukulu oba omusomesa kasita eddakiika zitaano ziggwako kyasanga kiyitirawo tebakunenya psychological ebyo naam agamba nti Allah singa yali ayagadde yali stopinze embuyaga eryato libalina linakukola ki lirina kuyimirira ng'emmotoka weddemu amafuta fayadlalna amaato ago ne gasiibaawo rawakidan nga gakoze eki gayimiridde rukud gayimiridde tegakyamuviinga ala dhahrihi ku mugongo gwaki gw'ennyanja eryato ne libeeraawo nga teridde ero teridde eri Allah n'alisibiraawo ng'asibye embuyaga. Inna fi dhalika la ayatin mweyo statement ekulembedde mulimu essomo somo kiri oyigamu ti Allah asobola okubazikiriza ku nnyanja nga alizikizza eryato alizikizza liyimiridde awo terigenda mu maaso terigenda nemalawo emyezi. Allah n'agamba likulli sabbarin shakurin eri buli omugumiikiriza ate eri buli ayagala okwebaza alina kyayiga mu byetujja tusoma n'atuuka naga alhamdulillah emmotoka etutambuza okuva embaali tutuuse emityana alhamdulillahi rabbil alamin gwe nootenda ddereeva naye Allah aga nti no sooka ova eri ku nnyanja odde ku lukalu kuba afuna tuli ba ku lukalu Allah asobola okuyimiriza wakuyimiriza nti tiawo tebavuddewo
naye bwebba buvuddewo weebaze ku allah nti alhamdulillah tutambudde allah tukomezaawo twagenze tuli balamu tukomyewo nga tuli balamu waliwo abatazzeka nga bazzizaayo mannya owulira simu nti eno simu nyini yo mumumanyi nti ye yo tugitutte naye mulwera tebavuddeemu agenzi allah nakuzaayo eka noyingira buyingiza olujja osamba lusambe nyini mwazze lwa military tewali salaamu tewali oyingidde kamala byonna zze bw'oba ozzeeyo eka nga bwewavuddeyo ng'oli mulamu weebaze ku allah banno tebazzeeyo abagenze nga beetambuza babakomezaawo basitudde nga lusekese tebakyaddeyo kutambula ala dhahari ku mugongo gwa nsi togayita amagezi genyo nti nze mpitira ddala eri motoka gyetayita nze era bwe mba nzikirirawo kwayiwe nti mpita eno ku bisubi zonna ezita abantu zigwa wakati mu luguudo tezirinyako ku bisubi era waliwo naaba tukutuula mu maaso nti lwaki batya mu maaso tomereraawo bwe batomera emabega nabaka kinu tafaku alaihi batomera mu maaso wokka kati abantu basala amagezi g'obutafwa bagasala dde abaafa ag'obutafa naye kufa ne batamusimattuka kufa naye asala amagezi okutuukako ng'abayizzi ensolo yerwanako obutafa kyokka gwe olwana kukola ki bw'ogitonyiiga nnyo nti bambira bangiresezibwa embogo eno ebadde n'akaana kaayo nga yakazaala inna lillahi wa inna ilaihi bw'okyogera banno ne bakuwulira tugende mu maaso allah asobola okuyimiriza eryato ne musigala ku nnyanja awo allah agaye nti naye birimu ebyokuyiga eri abategeera abagumiikiriza mu kulowooza va ku lyato otandike okulowooza ku mmotoka mw'obeera eri kiri kifuule kw'opimira va ku lyato otandike okulowooza ennyonyi mw'otambirira singa abadde agivuga agw'eddalu mugenda okulaba ng'atambula ajja gye muli kipayiroti ate agivuddeko ennyonyi akati nenange mbivuddeko mumuzzaayo oga mbuddeyo kati genda ng'ojjamu essomo bw'ebeera nnyonyi esobola okutabuka bw'ebeera emmotoka esobola okutabuka bw'ebeera eryato lisobola okutabuka allah n'abaleka awo ne mutasobola kuvaawo awo oba si ekyo kale nga sisibye sibe kuba nyinza oddisibirawo ne mufuna obubudamu ne mulya ku mmere gye mwasibye naye ate nyinza okukolayo akalala awo yubikahunna oba n'agabbika ekyo kigambo kya luganda yubika okubbika kitegeeza nyinza oku amaato gammwe agabadde gaseeyeya yubikuhunna n'agababbikira bwe gabbika kiba kitegeeza kati va ku lyato odde emmotoka bagibbika batya ennyonyi bagibbika batya kyagamba nti saagala bwongo obusibe ku kyenjogedde tambuza obwongo oggyemu ebyokuyiga mu bulamu buno buyita ennyanja naye allah ayinza okusibira wakusibidde sinakindi n'okubbika ayinza okubbika oba nedda etwali omuyitako liyite nemulitendereza omusajja alizimbye toyinamu mwana toyinamu mukazi wo toyinamu muntu wo gweyitawo buyisi naye allah ayinza okubbika mu ddwaliro awo nomalawo emyezi emeku waliyo abajjanjaba edda bakadde baabwe n'okwetama ne beetama ne batuuka basabira kukolaki ya rabbi munguzeina yetafa atubonyaabonya ya rabbi kisobola okuba nedda singa gwe muzadde wo alwala mwaka gumu 2-3 wakutegula otuukisa n'ogamba oti aya ekugambye wala takul lahuma
obusiraamu bwakalubya abakadde. Allah yamanya nti mujja kubaddukako sina kindi n'obbakuba. N'agamba nti wa imma yablughanna, n'abateekako ekkomera, olukomera olunene. Wa imma yablughanna, naye singa batuukanga indaka nga wooli alkibara mu myaka egyaki egy'obukadde, kilahuma bombi ahaduhuma omu ku babiri au kilahuma oba bombiri fala takun lahuma, togezangako okuvamu akakakakakani wala tanharuhuma, ate tobaboggoleranga nti gwe muzeeke njagala olyeko emmere mala saagala kubisaba kuntawanya. Wakul lahuma qawlan tukajja abakadde Allah yakimanya nti tujja kubeekaanya tukole ki. N'agamba nti fala takun lahuma uffin, temugezanga kubbagamba akagambo akalimu ennyukuta uffi. Nze nkooyenga buli ssaawa oddukana, kati nja kukusibanga nabbi ku subhi ngikugjemu kuyisa obuwangazaji buli butya. Oyo yakujjanjaba yasigala, bala bagenze oyo asigaddewo ow'ekisa. Allahu akbar. Nabi sallallahu mu dduwa ze yasabanga Allah amutaase alharam, okadde w'ennyo. Alharam kitegeeza okukola waliwo ihramat, waliwo ebijjukizo pyramids zirezire Misiri, ebintu ebyedde ebikadde kigamba haram, sigizi ekyedde kikadde. Muntu n'okaddibwa era kadde yali nabbi mumulaba atakyategerekeka kanno. Waliwo ayagala okufa akikawesa gandeka gwenjira nkyalya, naye essaawa etuuka abaana ne bakola ki? Ne bakwabulira. Ate bamala okufa ne balyoka bayiwa ebintu ku lumbi. Tugende mu maaso. Fala takun lahuma uffin wa qul lahuma qawlan yogera nabo ebigambo ebiki ebyakawoowo ebirungi. Tobakangukira, tobavuma, tobaboggolera, tokuba. Naye kati ensangi zino tulaba abavubuka abakambwe eri bakadde baabwe. Allah agamba nti au yubikuhunna, ayinza amaato gammwe, ameeri, maato byonna ayinza obibbika mu mazzi. Bima kasabu, olw'abantu bye baddira bakola ki? Bakola. Allah bye tukola bimunyiiza n'atuuka ku extent etuleetera emisiba oba sina kindi okutugirawo ddala. Naga nti abo baveewo tebakyasaana kubeera ku surface yange. Naye bannange nga twenze. Oyinza okulowooza nti ensi olwaleero eri ku kisa kya Allah, bano bakubwa masasi, bano battibwa kasese, bano bayenda ng'embwa, bano benda ku nsolo n'enkoko n'eki, ng'ebiri mu ggwanga bizibu. Allah agamba bima kasabu, abantu be mujja mukola bindeetera essaawa okwetamwa n'okwekyawa. Abaana bali ku biiki bayita bwereere. Ka zahara alfasadu fi lbarri walbahar, obwonoonefu bubaze ku lukalu buwedde, balumbye ennyanja. Kati abaana bendera ku beaches. Fasad albarri walbahar, ennyanja bagirumbye nayo benderayo, bagwa mu mazzi biwola ne bigwira, kasekokulu tegenda kujja. Buli bamu balanga buli awali beaches, balanga nawedde ne kuwamala baagala kuteekawo beaches. Olukalu mulukooye kati mwagala kwenderako ku mazzi.
kasita omukazi ayingira eri abatakyaliwo bwekiri Khatib la ilaha illallah kasa agenda eri ku biiki nga bamubuuza ni mupale omulimu ki size enyimba zammwe Khatib toluulyangako basahaba babuuza sikati omulimu kasi ogenda mukabonga the first question mupale omulimu ki babategeza sente oba katambala kaminyira eyo answer bagiyita x find x Allah atuuka okweta mwangu obusungu butulo okumuttuka nti bano basaana kuzikiriza waliwo haja omu yansanyusa twali mu Ramadan nabba muka munne mu Ramadan haja agenda kwenda ku muka munne mwamulaba ku TV ate oleza mu kkubo obaani yasiba emmotoka emmotoka yakwata omuliro agenda okwenda alfa'il walmaf'ul bihi omusajja n'omukazi bombi ne bakola ki emmotoka yagana okweggula ne babokyanga abokya emberenge abo baafa batya tebereza bogani mukazi wange yarabbi musajja amwokyezza mukazi yabamwokyezza oba omusajja yabajoza omukazi ate abakazi bali luno bannange mulaba TV omukazi bamukwatira eno ne bamukwatira eri n'agamba nti omwana siwo waliwo akana ennaku zikwadde bakayanira bantu kana ne kakaba n'owulira ennaku omukazi bwakalona akazzeyo ate eno akajja eno akazzeri kalinga mpiki besakeese subhanallah tundi omwana n'okaaba aye namwe abasajja omukazi bwagamba omwana siwo ate oyagala ki bwagenda mukimu ويعفو عن كثير bingi byatusonyiwa tumujooka n'asonyiwa n'ajula okweta mwatumalewo n'asonyiwa n'ajula okweta n'asonyiwa yafu an kathir ebisinga obungi saagala kwogera ato naye waliwo olunaku yauma tubla sarair Allah bwagenda okwanika obuziina fama lahu min quwwatin wala nasir omuntu akakase nti amaanyi gampedde ate siina ayinza kunzija mu nkola olwokugenda kwa lwansonyi nnyo otunuulire batica bali ku bwana bwabwe bwe basomesa tica naddira obwana 8 bonna n'abutikka embuto edimasta bamadamu okandakandi omusakazi ono abadde asomesa bulungi nze saagala talina mpisa kikyaga talina mpisa yakkiriza bintu bya saavisi waliwo omusajja omu yajja ewange naŋŋamba seeka mutusobedde nti bakazi baffe bwe tufuna emiswiba ne bajja ewammwe ate mukwana bakwane musiraamu yannumba naŋŋamba mukwana bakwana nti ntivaawo aye ne bakazi bamwe balina akajaani bwe bwafunye omuswiba genda ewammwe ogambe mwannyoko ogambe baganda bo bakitaabu naye addukira wa seeka nanga nddawa audhu billahi min ashaitani rrajim nsoma nkutte ku bbeere ene sura siya ma asabakum min musibatin buli musiba gwoba ofunye fabima kasabat aidikum mukyala gwo gwofuise ensonga oyafu an kathir bingi byosirikidde ogenda okuvaawo naye seeka bannange naye bandaye seeka bawakikaaki oyo Khatib baseeka bakwana bakazi bammwe abasaze bagandi seeka omukazi mumutwalira ensonga akwana mukwana aye naye abayagala bamukwane wekikutwalayo baseeka batakwana mubamanyi era nabakwana mubamanyi kati waki wagenze wakwana eri batyayo kale kambaleke bagaye bagende wayalam Allah atugambye nti anyiiga
ngebimunyiiza si birala bikolwa byaki n'atuuka ku nsonga ega nti bano baalisaanye okuzikirira oluusi n'asonyiwa naye kumanya era allah asonyiwa omusajja n'akuba owa booda kati waliwo gwe mpulidde yasazeeko omwana we sinamulaba naye ku mwoyo gali ayinza okubeera ali wano mu mityana buka bamukutte yasazeeko omwana obulago yasazeeko omwana obulago kakati ekikolwanga ekyo omusajja oyo naddukira mu nsiko nga allah ayinayo emisota n'atamubojjesa sota agayo yaafan kathir ebikolwa binyiiza neneetamwa naye nensonyiwa bannange omukambwe mu ggwanga buyitiridde bataata eri abaana eri abakazi eri babba baabwe ensi ebuzeemu rahma allah agambye wayalama alladhina yujadiluuna fi ayatina bajja kumanya buli yanaakuba ekifuba ku mateeka ge twaleeta agaffe agali wano bajja kukitegeera lumu nti malahum min mahis tebalina buddukiro budde bujja kukya bategeere nti obuddukiro tebakola ki waliwo allah watuuka n'akunyweza nawe nokkiriza nti sikyalina buddiro okugjako okudda eryani wattaku yauman mwalitidde nnyo olunaku buli kyemukola kyonna mukikole naye musembeze olunaku lujja ku kyolu turjauna fihi nga babasindiikiriza babaze eri allah bannange muleete omuntu obudde buyise bakujja mu njuyo tokyasobolaga nti awayinza waluwange obudde buyise tusobola tusooka maaso tusiike wattaku yauma ti olunaku nga buli kimu bagenda kukolera kikolere enju bakuzimbidde nzimbire olugoye bakutumisiriza toyinza kandi njagala kalagundi bakunaaza bunaaza okusitula busituzi obadde weetambuza byonna bakolera bukolezi onalebo mwalitidde olunaku lwe bagenda okukwata nga bakugjamu engoye bakunaaza nga gobadde weenaazi ne bamala ne bagamba yeti teekawo essuuka nga bulijjo gobadde weebikka ne bazinga ng'omukeeka ne bateeka mu kamotoka ne bagamba nti omuntu awedde la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah nga badde fala saddaka wala salla obadde tosaala tolina saddaka walakin kadhaba watawalla ng'omuntu abadde ewala n'amateeka ga allah ng'oyinimu empaka bakutwalawo bagenda kubabuuza aji bamalayika kiki masalakakum fi sakar lwaki erinnya lyo baliwandiise mu lisiti y'abasakar benyini beddemu ti lamnakum min almusallin ekizibu tetwasaala walamnakum nutimu lmiskin tetwaliisanga bamasikiini yoli fala saddaka wala salla wakunna nahuudu tubadde tubinkira mu kujereka obusiraamu n'ababujereka nga situbulabawo baseeka tufuruka bafuruke hatta ataana alyaqin twesangidde awo nga ddala ekintu kyedomodde kufazze fama tanfauhum shafaatu shafiin newakubadde njagala nnyo abantu bawolereza abantu baabwe naye abatasadde abajereka obusiraamu kababeere nga balina abaana abasoma Qur'an nga baagala okubawolereza ngenda bagaana tebigenda kuyamba kisa tewali yenna ebyekiyama biggwayo nti bagenda kakasa abajereka amateeka gaffe naye bagakubako ekifuba malahum min mahis teri buddukiro tumaze okubateeka mu ttaano saba allah ya rabbi tutweke mu maaso ge ng'alina ekisa gye tuli naye nze ndabanga omukambwe kiki ekisinza otumalamu amaanyi eddiini ne tugivaako mulowooza kiki sente sijjo sente zituleetedde obuzibu tusinoonyezza mu halaali neki mu uganda neki usanga abantu bagenda juba atunda nyanya emundu zivuga nti fetugenda mu nyanya zivunda nti banakutta nti ensi egula mirambo
baina adilla engumu atwala nyanya juba gavuga abantu awali sente nze tonyumiza sawa munana bavuga piki basitudde embuzi sawa munana embuzi tezitambuza bigere embuzi zifuna lift basitulansitule usanga omusajja gwosadde naye Isha ng'ali ku saa munana asitudde embuzi ate siye agenda ayina ne rahma tagikkiriza kaaba agikwata emmotoka agitwale birahmati الراحمون يرحمهم الرحمن ارحم من في الارض يرحمكم من في السماء abantu twekoze obungodiira ku nsi kuno naye tugenda kuswala nnyo mu maaso ga bannange tusaba Allah atubikkirire Allah agambye nti fama utitum min shay'in nakra aginakara nti akatono n'akanene fama utitum min shay'in ako konna ke mwali muweereddwa mu butono bwako ne mu bunene bwako famataul hayati dunya kakubasa almataa kyekintu ekikusanyusamu akaseera kaki famataul hayati dunya kakubasanyusamu ku bulamu bw'ensi n'akaseera katono bwe gaba maanyi nga tugakuwadde famataul hayati dunya haji Isaka kyagaina mataul hayati dunya bamwazikamu emyaka giweddeko maanyi gawedde fama utitum min shay'in buli kantu konna komanyi ke twakuwa mu butono bwako mu bunene bwako famataul hayati dunya kakaseera osanyukemu nako akabanga kaki katono genda tunulira omuwala mu gwenkaaga eyalinga Ssaabasajja tasobola musala mu maaso okujjako nga mutwala atunula atya kati famata akasusu kabeerawo ka baby face famataul hayati dunya kakaseera katono akaali akabina kafuuka nkoba kanyenyanga kaveera omuntu akaddiwa n'otuuka okulaba sikini ng'eringa gye bayiyeemu amazzi famataul hayati dunya awoza twaliwo abaana ne baseka nti jjajja waliwo ddala ne baseka agikaweesa olwaleero nga watunulidde ekifaananyi kyo ng'oli mu P7 ne mu P6 kino kyaleero oyagala kiyuzaamu kino mukiyuzeemu famataul Allah akupanguludde famataul hayati dunya bwe buba sikini tugikuwa famataul hayati dunya life tugikuwa famataul hayati dunya kakucakala mu katono kagenda kuggwawo abo bolaba betuyita bajjajja alumu baaliko baddaddi ne bagamba nti omwana mulenzi tukulidire baagikaggwawo bayinza okukunyumiza twabanga n'enviiri zaffe nga tukiyita kisunsu gwe mulembe gwaffe nga tulina ebisanirizo bya miti lutuuka ku dduuka n'olondamu kye baakoze obulungi ky'omuti mwabirabako ebisonyizo by'omuti ebyomuti byo byavao ne baleeta ebyowaya empagi z'eggaali n'abakazi anaagenda ku mugole bafunayo amanyi okubabula omuliro ne bakuma paasi oba ekyoto n'enviiri ne ziwunyira ekyalo nomanya nti awo waliwo omugole ebizigo nga basena ku pipa kaveera kiki nga mutwala bingi nti waliwo omugole Allahu akbar embaga zaffe nga tusobola mubisi ne bafumba n'ekyayi wambata ne bagaba ebiberenge kati yanyumya okukamala olwo nno omugole agenda kukadeeya yafunye akadeeya ke n'akagula bulungi n'ateekamu olwanyo oyo nno ye mugagga omulala yateekamu bino binangani basikalamu afuzeyo enkondo ez'ekitanda ye yazeekoledde emimwanyi emikulu yataddeko amabanda omugole ali munda jja atibe muli ne baddira ebitooke byaffe ne babisiba kuki ku luguudo ku bidaala ne basibaku nga tutimba ebidaala ku bidaala ne basibako ekyayi n'ekimuli ne bagamba omuvubuka amanyi okusindika eggadi ne bagamba nti ani anaavuga omugole olwo nno gaali yagundi ye namulaale n'agisimba mulujja ne bagamba Safiina omugole nti alifati yewedde ntituula naye nakkalira bulungi abavuga ebintu ku gaali babega ne bagoberera ebikapu
tuvudde wala eggaali omuvubuka n'atikka eggaddi tajja mugole kasozi oyo mubisi anywa amacupa agaaga atuusiza omugole kengere yatandikiranga eno aba ne kengere kati guyo atuuse abo baafumba ne badda ne mukati abo be bamaama be bajjajja ono owaleero abasondesa ne mukola miitingi sente ne muziwaayo bagenda okuyitawo ebbanga omubuuzi omugole waffe nti auzu billah olina yali muntu shaitan auzu billah kati watumenyera ki nga bumanyi oleeta shaitan allah agambye fama utitum min shaiin akantu konna ketuba tubawadde tekabalagajjaza bwe ziba sente bwe gaba maanyi bwe buba bulamu bwe baba baana bwe biba ki famatau lhayati dunia musanyukemu katono muleke kuyita mu nsi muno nga mwenna musibye emitaafu katono mbawaamuko buli omu ne muwaako maamanyi gawe era ogenda otunuli abavubuka nga balwanira omuceere nogaa nti subhanallah fe bwetwali ebyaffe byaggwa nga n'ebisiriiza babiri abavubuka abato abali myaka gyamu 23 ebisiriiza ebyasigadde wansi mu sepiki agabimpe nomala yatebirya nga talina ttafu allah bamaama baffe naabaali nga abaafu edda mu byalo tebagadde okufumba ku muceere basekula ki kasooli ne bamuteeka mu bokisi ne bagamba banaalya omuceere musembere mwagulirako muceere auzu billahi min ashaitan n'abakali basiraamu tebagulyanga omuceere gwalingano za mmere yaffe yayo abaga musiraamu tayumba olaba ayumbye omusiraamu olasansa okumukoma nti waliwo omuceere ogwayita allah omanya gyenvudde otegeera obusiraamu bwebukunyumira fama utitum min shaiin famatau lhayati dunia buli kyolina bakulesewo yagalemu nakyo naye akaseera kaki wama inda allahi khairun singa mwali mutegeera ebiri ewali allah byebirungi wa abqa ate byo byalubeerera perpetual tebiriko limitation bwoba oli mutiini oli mutiini tiini age terikaddiwa forever teri kukaddiwa tugenda kuba bavubuka tugenda kuba balu allah yagaa nti tugenda nga kubatuusiza bakyala bammwe eri mu kifo ky'okukyusa engoye bakyusa mibiri nakugamba nti ozuhuri bw'aba mukyotala kumagaribi mudinka muteeso kumamasiri kyowaye ngaotuuka bulala nti eri batuwa sikiini zanjawulo buli ssaawa batukyusa masikiini biri abqa teri kukula teri kulwala ebyo byonna byahabo emumbwa twazireka kuno gandi jo nalidde enkoko nga nsiike naye mpulira embiro zigula okumpira nedda ebya allah khairun birungi byereere wa abqa tesi byakuggwawo byalubeerera twagala kukolerera byalubeerero nga byakiyita mu lujja allah agakal bal tuhibuna alajila mwagala nnyo ebyakiyita mu lujja watadharuna alakhira ne muleka ebyakhira eby'emirembe n'emirembe nga ate bye birungi oli emiyembe oyagala kufiira ku miyembe paka le bagikujja kuluka kyusa mulye ku miyembe kati ate sidadda ku miyembe ise ku miyembe olwa ku miyembe mu mapaapaali kayiru byonna byonna allah agambye ebyakhira ebirungi ebyo byatulongojjera byabaani lilladhina amanu nabitegekera baki bakkiriza abakkiriza be baliwa alladhina yuminuna bilghaibi wayuqimuna salata wa mimma razaqnahum ebitendo byabakkiriza bingi allah agambye nti ebintu byakhira ebitali byakuggwawo ebyolubeerera nabitegekera abakkiriza n'abaani wa ala rabbihim yatawakkalun abakkiriza ababeera nga beesigamidde kwani abateesigamira kuki abantu balina abo beesigamira olina omugaa nti iriza ekundi wali gijjeeko naga nti sheekhe bira bisomesa eyo liveeko somesa eswala zammwe bazita zaffe eswala
bisibo byammwe ebyo byonna tujja kubibakolera babikolera abaani era n'omuntu nga musiraamu ng'ekimuleese wano kanzijese abasiraamu bazira ennaku ze bayinza okugaana okuziikirako naye kyekimuleese ofiirawo ne bagala okuziika olina kutyani bwekola ebirungi ojja kufuna ebirungi buli woneeyise obulungi allah ajja kukolera ebirungi ku duniya ne kuki alladhina amanu wa amilu kasitore tumaliriza omusajja omu yali alina emmotoka ye nga nkadde akola takisi naye aba avuga n'asanga omukyala ng'emmotoka ye ku kkuba efudde naye ng'omukyala muki mugagga n'akuba omusajja omunaku alina ekimotoka kye kikadde omukono amutuusewa gyalaga mutawo omukyala omanyi ekigambo omukyala allah yakikola omuntu nga obadde musajja n'osanga mukyala ali mu hijaabu saawa nnyezi ekiro akukubya omukono ng'obaddemu eddiini oyanguyirwa mangu okola ki kiki maama mbadde njagala kuntuusaako omusajja yamuvuga omukazi atuuka waaviiramu namugaa sente mmeka namugamba nedda kuleetedde bwereere musajja mwavu ono mugagga ambuuza sente mmeka naga nti mama nkuleetedde bwereere nkyaiwali nti nkuleetedde bwereere ajja tigenda amugyeko sente batamugyeko akoze kirungi oba takoze kirungi omusajja omukyala bw'agenda waalaze yatuukira mu woteeri njala yali emuluma budde bwa misana n'ali ekyemisana naye omuwala ono yamuleetera emmere yali mukyala ng'olubuto lukulu namugayi mukazi wattu nga ndaba oli mukoowu nnyo nti mbutuufu nsulirira kukola ki lwaki tosigala eka n'aga nti nsonda bu ssente bwa ssaawa yaki omukyala bw'amala okulya emmere n'asasula ssente z'emmere n'awa n'omukyala oli ka ssente kuba omukyala ku mukyala ku by'okuzaala bo babitegeera n'amuwa kaki namugamba kasente kano kagatte ku ssente z'okola kakuyambeko mu byaki naye kasente ke yamuwa nga kasobola okumutambuza emyezi 6 nga salale ye ya myezi emeka ye mukyalo muki omugagga oli ate mukyali ku sitori ngenda kumala temufaayo munkoleku ku buseera obusembayo tuli mwinjale sente ze yazinda naga nti oli kanyambye nesimusasula nteekwa okuyamba omuntu ono ali mu buzibu agenda okuzaala nakazadde anoonya busente ate saawa ziweddeyo n'amuwa sente zenkana salale y'emyezi emeka omukyala n'addeeka mu budde bwataddiramu bulijjo bane yeeraliikirira ng'okomyewo mwange obudde butuuse nti ati nkomyewo okuwummulamu mbadde mu woteeri ndaba bwe kubadde mukazi bazze okulya nambuuza kino nakiri kasente kampadde kammazeemu nsiibudde busiibuzi eri mbagambye nti ndi bubi naye nga essanyu lyeri ndi obubi nga teddala mu butuufu bwe mbagamba nti ndi bubi kirabika ng'owejjanga akolaki owejjanga mumumanyi ye muntu amaaso ge nga buli saawa gajja ki amaziga tegakala ate bwagattako okubika kiba mu giraasi kubanga n'amugamba omukazi abadde afaanana atya nti bwati ne bwati n'agamba omukazi oyo gwendeseeko mu mmotoka omukazi oyo yakuwadde sente ezo muleetedde mu mmotoka bwereere Allah hal jazaa'u al-ihsan bwe wayise obulungi linda maaso ojja kufuna ensasula naye nga tubadde teri mu pulaani yo omusajja w'emmotoka bamusasudde nga bamusasulira mukazi we nga ate oli yaleese wa bwereere naye ngono tategedde ni mukazi waani bwempa sente bwe kyali kikutuuseeko
noyamba omuntu n'omuntu nga tamanya ate omuntu oyo wayitawo emyaka n'akukolera ekintu oba n'akolera omuntu ekintu omuntu agenda okukuyamba ate nga kwetotegedde kyali kibadde obonedda tweyise bulungi Allah ajja tutekolera enteekateeka mu surati mungi nnyo baziwulira bulijjo nje bagamba suratul Kahfi omusajja yeeyisa bulungi n'afa bw'amala okufa n'aleka obwana bumulekwa buto bubiri naye Allah yaleeta Musa ne Khidri ne bagenda bazimba ki naye nga lwaki bagizimba wakaana abuhuma salihan taata w'abaana abo yali muki obulongoofu bwawaliriza Allah okugenda ku musajja oli yafa obwana bwe babukuumire maali yaabwo nawe bw'oneeyisa obulungi Allah ajja kubeera mu mbeera zo ali kutaasa oba wafuwa n'ataasa abaana bo n'ataasa abantu bo n'ataasa abakadde bo n'ataasa ebyobugagga nga gwewafa dda naye yasigala nga bwe bagamba la takhaafu wala tahzanu nahnu awliyaukum ihsan bw'oneeyisa obulungi Allah ajja kukukolera eki enteekateeka ne bw'oliba wafa Allah alisigala mu mbeera zo ye tafa alisigala mu baana bo alisigala mu bakyala bo alisigala mu maali yo alisigala gwe genda tofaayo genda fe weetuli naye ne bweweeyisa obubi nze nyiigira nnyo omuntu abbye owa booda ate n'amala omubba ate n'amukuba ki walibaddewo lwakisa pikipiki gitwale kubanga okitegedde oli mubbi n'abaana b'ogenda okuzaala babbi muleke omusajja asigale ng'azaala abaana bo kwe balibba subhanaka allahumma